tumalirize n'ekya UCC kwagala online platform kani mwami kaja ekigendo kya UCC kino kiri baagala kunyigiriza ffe ababeera bafunayo kasente akatonotono baagala kunyigiriza bano abagamba nti no bakuba gavumenti baagala kyawo edda omanyi gavumenti eringa semaka olwatuuka ng'aweddewo nga talina ssente ezimukaddiyeko naye nga alina ekitiibwa kyagala asibaze kati gundi za online zibadde zijjayo aga amawulire mainstream getalaga bantu kati olwawo kwogera obuvujo buli mukwogerako bwazze okufunao kati nga tebagalinaako control eggulo erigenda mu newsroom ne barikodinga wano nebakubira dde editor nemuga telefoni nayogedde presscon wabikasiko nakolako wano presscon one on one ne tvm sijjajjewa bakolagala nao neitafu netulirinda ku macepe aaaaa bagenda dekubenja wa naokubira yalipoti nemukubira esimu naye ngaoli yakubidde esimu ngaakunoonya ngaava ku station ne bamuwa emmotoka ngerimuabantu ngekyabalisasulidde natuka nagaanokolaaa munensonyiwa simanya waliwo amasimu gaavuga waliwo eggulire noyiraba ku saa musanvu noladamuddirawo teridamukolaki woona amawulire golage nebasalamu nebagenda mu commercial break nga olirayi balifulumiza mu mutwe nditaga eyo terikolaki olusinadakigaawo nebaba okweyambira nnyo nebasirikawo n'olirinda neligwanaga amawulire gawedde tudde ka nebadda mu mitwalo nebatalizeera kakate kyebaddamu kyebaagala okukisigaza olewo oba olaba tivi yo oola owulira nga ngaoli abadde ayo gaekimanege gwe n'olaba nga tivi yo esirise wala omashini ekwata amaloboozi dire mashini gyebaalagira buli tivi ebeere nayo ate nga yabbeeyi naye bwetali badde yabbeeyi gyebaalagira buli tivi ebeere nayo oli singa bayoga ekibalooza yammwe ekisasamaza babuga singa akiyisa ku tivi yammwe mujja kisasulira kati ova olaba tivi yonna puroguramu gy'olaba eba delayidi nga produsa awulira kakali kyawulira n'akikwatamu kati olwokuba nti tetulabira ku tivi 10 olabira ku egi olowooza yo eyimiridde so nga neezaaba teri yakiwulidde nadda kakati n'owuliraawo neweeyongera gwenotafaayo noae puroguramu yakutta akati naye ngaoli ebigambo era kyovolafe wano kati dokita twagaana bano okujja omukibaka exclusive kubanga nga buli amukibaka exclusive babusalaasala mugenda okujanga mesagi tefudde nga bumadde mujagala olina akwatako ekitunu akatuga nti aa bw'oba omwagala tumuyite ku puroguramu ebigambo ajja abyogerero kati nabano kyebaliko muzino oli abadde abaana akwatabwa kati ebintu byokwekalakaasa muwokutuwaaka baawera life kati zino online gundi zabadde zakikumira osobola okulaba okwekalakaasa ku life kakati nga teryakufuga simanya nti bakubye omuntu amukubyewo binnyo kati okunosa okisaako tivi eyi tejja kisaako oyinza okuripootira ku sikando kati abaana enaku zibadde obalaba nebajja ne basirizinga sikando obulaba nnyo obwenjawule babukuweereza naye nga ku tivi tebiriimu era ojjuka gyobala bateereddewo omusolo busonga tulemesa ababiraba tatmufudde wabbeeyi airtime tumufudde wabbeeyi nga kyebagezaako kati buli kakodde okwolaba kebagezaako okukola kwe kulaba nti ebintu bino bifuuka bya bbeeyi bifuuka bizibu okubigendamu kati n'abantu okubifuna kale gweawe ojja kula amateeka tojja kukola kino tojja kukola kino nga muli kyebagenderera abantu mulabikenga embeera eriroze embeera ennungi naye nga mbi empala erimu ekituli baliko tolaga mpala erimu kituli tolaga ngu esaati eno gyoliko naye babegali ejju gwe kamera giteeka bano mu maaso tolaga mugongo edda twalina nga abasajja bano apakasi bajjanga nebekubifaananyi nga bali ku cupa za soda enkalu
Maybe to worry, wow. I'll write with your soda. Ninga soda, never. Okay, see what I want to call the media, Sigana. And Jagara Okwebaza, who is the song as I? And those are young. Means of who has seen them against a young. Now, please, Okubako, nay you. What do you want, Dika? To Jiraba? He said to Jinjura. Nete weta kufuma kwa decho utayagala mbamu kwa decho utayagala kufuma na urete ili opozi wakanyye vila uzo kujia kuzi imbensi ya na tukwesa nyo kurebi kawa kuna wakuna ok, watu wabade wabade mwami kaija wageza hako kutukaniza kusonga wazizengeze zako kukuza wakuna tukezeza hako bade nzitanya na uguza niwo gatu keza hako kati amanyi tunagalita ok atubadde tukeza hako nga wachigani atubadde tunyonyola nsongo bado mbuza nga wunyonyola nsongo tubadde tunyonyola nsonga ezoze mulide wanukono emidi ya Uganda ati tuja kubera naye buli every week okulaba nti nsonga eziba zikudde mu wiki eyo ate kyaza kubere nga tuziba kubaganya hako mbele mulungi naye nga mugende ku MS YouTube channel mbele nga mugi subscribe nga ko sako ne ya Kaija Harold Kaija official official nayo mugigende ko fena fena abagala chuka chuka sako ne gwanga lya tuko anti tuli bulula okuli jano elili ate tukiteke ko wetwagala ibe mbele mulungi ate era lule wegenda kugunda mulengera wali eri na wakale omunene kiriwe kikira isolated eri former president nizo sembira ko okay fine nesi nino ulaba ulina bomufu na bali obubi kachikula gambo ense kuzi ensi efude ne fira dala nti kati buli omu tugenze gundi baita the survive gundi the rule of the jungle survival for the fittest yeah nti kati buli omu alaba munne kamwambule. Nsobole nkyo kuyita. Teri akwatira munne ekisago. Mubwo okwatira munne ekisago wedde.